Yes, Red Zone TV kuli wewale kubango cha tugabirira yona jyo sinzira kubanga jyo tulabira chokola cha mtawana nyo okubango otambula nafe ku mukutu guno. Abana Uganda abawangalira mu gwanga erya Canada bataddewo embeera etali ya bulijjo. Era embeera eyo yaletedde gavumenti eno okubeera nga obunkenke bungi. Abasinga obungi temwategedde ensonga eno, abasinga obungi temwagirabye, mulabye ng'okwekalakasa okwa bulijjo. Naye kino kyabadde massive era kibadde tekibeerangawo mu kwekalakasa kwa bannayuganda abasangibwa ebweru w'amawanga ag'enjawulo. Bano nno bagenze ku embassy y'eggwanga lya Uganda eri mu ggwanga erya Canada nga bawakanya obukulembeze bw'eggwanga Uganda obukulembera Yoweri Kaguta Museveni n'engeri Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ayisibwamu, takkirizibwa kubeera ng'ayimba mbivulo eby'enjawulo, takkirizibwa kubeera nga talina, takkirizibwa kubeera nga exercising eddembe lye n'ebintu ebirala ebifaananako bwe bityo. Bannayuganda ze zimu ku nsonga ze batadde ku mmeeza nga bagenze ku embassy ey'eggwanga Uganda ne embassy n'ekitebe ekya United Nations mu bibuga eby'enjawulo mu ggwanga erya Canada. Kakati eno embeera abasinga obungi baagitegeddeko, abasinga obungi tebaagitegedde, naye ekyabadde kigenda mu maaso si kintu kya bulijjo. Njagala kuwaako ku moments ezimu ezabaddewo z'oyinza okuba nga tewazirabye, naye nga kino kyatadde gavumenti ku bunkenke ng'era bulijjo, era abantu bangi baayogedde ebigambo eby'enjawulo ku nsonga eno ku kwekalakaasa kuno. Gwawuliriza oba gwalaba omukutu ogwa Red Zone TV nga tonaba kuba ng'osubscribinga. Nga bulijjo nyongera okujjukiza kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kadeka notification ogenda kuba tomissinga nsonga yonna. Ebintu nga bino ojja kubeera ng'omu ku abo abanasooka ng'okumanya nga tutaddeyo ensonga yonna. Naye nga kino ky'olaba njagala okutegeeza nti bannayuganda abali mu ggwanga erya Canada basimbye nakakongo, ate nga kirabika si gwe mulundi ogusembyeyo okubeera nga bakola kino. Kwekalakasa kuno kwandibanga kwenda genda mbyafaayo mu ggwanga lya Canada kubadde terikunnaba kubanga kubeerawo abantu babadde bangi, abantu nga bali determined ate nga bavudde mu bibuga eby'enjawulo nga bonna bagamba tugenda kussa kimu ku nsonga eno era tuteekwa okuba nga tulwanirira eddembe mu ggwanga Uganda. Awo nno w'olaba okwekalakasa kwadde kwakatandika era we kwagenze mu maaso byonna nkakasa nga bw'oba ogoberera emikutu egy'enjawulo ebintu bino abasinga obungi baabitaddeyo, newankubadde twabadde tukyali ku nsonga endala omwabadde Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde London, mwabaddemu ebintu ebirala bingi nnyo mu wiiki. So ensonga eno ebiseera ebisinga yasaanikiddwa nnyo, bangi tebaagirabye nnyo, tebaagitaddeko nnyo mutima, naye ng'ekyabaddewo kyabadde ekyo kyennyini nnyini ky'olaba gwali ku mukutu guno ogwa Red Zone TV. Eno ensonga bw'oba nga tewagirabye kati ke kadde mbeere ng'ate njikutuusaako, obeere nga tosobola kubanga omissinga ekintu kyonna ku bintu ebifaanana bwe biti. Ofata onaba kubanga osubscribinga kikole, kirira nsawula ekigambo subscribe kikwateko okwate ne kadeka notification obeere ng'ate tomissinga nsonga yonna, updates zonna nga bwe zijja, amawulire gonna nga bwe gajja. Red Zone TV yonna ebintu byenaabeetaddeyo ojja kubeera omu ku abo abanasooka ng'okumanya era otegeeze n'abalala nti kati ssaawa yakubeera ng'embeera etambula nga bw'enaaba etambudde. Bino byolaba byabadde mu ggwanga erya Canada. Come on, I got a blender.
abawaye ekigambo kimu bibiri mwami mboga abuze mwami mboga okunoonya kulabako naye tugenda ku miti naffe nakukwajame mutukaabide okukola bino obudde butono naye nsaba mukamange nakaka wonna wooli bana tuvu okungala omukyalo ono yatandika chapita yemumuli omukulu yakulembera buli mukasi okukola banyabo. People power. Kale Red Zone TV kwoli embeera eyo gy'olaba mu ggwanga lya Canada ebintu bino bizze bibeerawo mawanga ag'enjawulo bannayuganda abali mu ggwanga erya United Kingdom bazenga beekalakaasa bannayuganda abali mu ggwanga erya United States of America mu bibuga ebyenjawulo bazenga bakikola bannayuganda abali mu ggwanga nga South Africa bazenga bakola ekintu kino bannayuganda abali mawanga nga Germany, France n'amawanga amalala aga Bulaaya n'ebitundu ebirala ne ku lukalu lwa Africa wano amawanga mangi bannayuganda mwe bawangaalira nga bavaayo ne beekalakaasa ne balaga obutali bumativu bwabwe eri gavumenti eriko era olwaleero bakikoze ekintu kino kyabaddewo wiiki eyewedde naye engeri gye tubadde mawulire amaanyi tusobodde okuba nga tubikuwa kyova olaba nga nzize at least mbeere nga nkakuwa mpolampola otegeere ekyabadde kigenda mu maaso newankubadde eggwanga lyabadde libuutikiddwa ekivvulu ekya Robert Kyagulanyi Ssentamu ekivvulu ekyamenye ebitooke ekyalese abantu okuba nga bangi mu ggwanga erya Bungereza okuva mu mawanga ag'enjawulo nga basomboddeyo beesombye ne bajja okubeera nga babeera ku kivvulu ekya Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ggwanga erya United Kingdom kati kino ky'olaba kyabadde mu ggwanga lya Canada wabula ennaku ezo abantu babadde amaaso bagatadde nnyo ku kiri kyovola nga bino abasinga obungi tebaabiwadde budde tebaabitegedde nti byabaddewo oba byabaddewa oba byatambudde bitya naye
kankakasa katulwaliro mazo kubanga ofuna atera nsubira emikutu mingi gizze girete ebintu bino gibikomezaawo ebyabadde era nkakasa abasinga obungi mwabirabye nenga ono kuri Horizon TV twagadde tukakuwe kuba abantu bangi bafuddeyo nga batubuuza ekyabadde Canada kyabadde kitya kakati nno gwe munange agoberera Horizon TV bwe kito bwe kyabadde wabula obanga kuwolinga tonaba kubanga osubscribinga nyongera okusaba bw'obanga okkiririza mu nkyukakyuka okkiririza mu Robert Kyagulanyi Ssentamu tolina ky'ofiirwa bw'okkirira wansi olaba ekigambo subscribe n'okikwatako no subscribing ku channel eno no kwata ne kade akaka notification obato inacho genda kubanga ofirwa wabula ate kibachi jja kuyambako mu mbere eno eyo kubanga otambuza message joko mu likinga information joko mu kuberanga etambula joko mu kuberanga sharinga oboga seko webale kubanga chat goberera njagala tuuliziganye mu updates ezidako njagadde kuwako akatono akabaddeyo naba mu boyinzo okulaba winzo kuboba manyi ndabako wisdom kaye naba labanji nyo babaddeko ku kwekalakasa kuno webale kubanga kuoli njagala tuuliziganye mu updates ezidako Horizon TV kuoli bwato naba kubanga subscribinga chikole oberenga tomisinga nsonga yonna nga bwentera okugamba nti gyokoma okulayikinga information gyokoma okubeeranga etambula bwokwata kade ka notification kakuyambako okujjukizanga Horizon TV bwebanga eina kyetaddeyo then nobeera omu kwabo abasookanga okumanya nga tulina ensonga yonna gye tutambuliddeko.